Leero nga 3/7/2026 giweze emyaka 33 kasookedde Ssabasajja Kabaka Sseggwanga Frederick Ronald Kimera Muwenda Mutebi ow'okubiri atuuzibwa ku Nnamulondo okulamula Obuganda. Omwaka guno Beene yasiima omukolo gutegekebwe ab'ekkanisa ya Watoto era okusaba kubadde kuttabi ly'e Bweyogerere. Bo abantu ba Kabaka enkoko bagikutte mumwa nga banekanekanye mu busuuti n'emiteganswera. Okusaba kukulembeddwamu akulira Watoto mu Uganda Pastor Julius Rotolwony. Ono yeebazizza Ssabasajja okusiima bategeka emikolo gy'omwaka guno n'asaba Katonda ayongere okuwangaaza omutanda ng'alamula Obuganda. Of being requested to host such a special day, I reached out and said, would you please, we would have loved you to be here, because everything you dreamed about for Watoto Church, not to be a church that is isolated from community, but a church that cares about the community. It is happening. And I said we have this unique opportunity to host a Thanksgiving service. President Museveni mu bubaka bw'obusomeddwa Ssabaminisita Robina Nabbanja atendereza Ssabasajja olw'okulambika obulungi abantu ne beenyigira mu nkulaakulana n'akubiriza obukulembeze bw'ennono obulala okulabira ku Buganda. We have seen cultural preservation move hand in hand with socio-economic progress. Your Majesty's leadership has been central to mobilizing our people for critical development initiatives. Museveni ategeezezza nga gavumenti ye bw'ekolagana obulungi n'obukulembeze bw'ennono bwonna n'asuubiza nti ekiba kitagenze bulungi beetegefu okutuula ku mmeeza boogerezeganye. The government of Uganda reaffirms its commitment to constructive dialogue, mutual respect and shared progress. We pledge to continue working together to build a prosperous, united and secure nation. Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga yeebazizza President Museveni olw'okuzzaawo obwakabaka obwali bumaze emyaka egisoba mu 20 nga bwaggyibwawo. Fenga obwakabaka twebaza President Museveni ne gavumenti ye kubanga mu 1993 mu mwezi ogwokutaano mu lukiiko olwayitibwanga National Resistance Council ye President yennyini lwe yakubiriza olukiiko lwajjamu mu ssemateeka obuwaayiro obwali bukugira obwakabaka. Tetusobola kukyerabira n'ebintu bingi bye baali batunyazeeko ne babizza tetusobola kwerabira, naye ng'erinnya lya Ssabaminisita bwe ligamba tetukoowa kubanja birala. Oweekitiibwa Mayiga akubirizza abantu okumanya ennono n'obuwangwa bwabwe mu kaweefube bw'okunyweza ekitiibwa kya Buganda. Okwogera Oluganda kya wansi, omuntu terumugasa. Empisa z'obuko temuli makulu. Kabaka takubwa mabega, talabwa mu kamwa nti byadiba n'ebirala bwe bityo. Bagezaako okutunafuya, okubitujjako oba okulaga nti tebikyetaagisa mu mulembe guno gwe tulimu. Basebo ne bannyabo, obuwangwa bw'abantu, empisa zaabwe, ennono zaabwe n'ebirala byonna byesigama ku ebyo ebibeetoolodde. Okufukamira kinyigiriza abakikola, gw'atakikoze lwakikuluma. Okusaba kwetabiddwako Maama Nabagereka, Bannaalinnya, Abalangira n'Abambejja, Bannaddiini okuva mu nzikiriza zonna, Baminisita okuva mu gavumenti eya wakati, ababaka ba Paalamenti n'abantu abalala bangi. Abantu ba Kabaka okuva mu bitundu eby'enjawulo bakuŋŋaanidde ku kkanisa ya Watoto e Bweyogerere okwetaba mu kusaba kw'okujjukira Amatikkira ag'emyaka 33 ng'ali ku Nnamulondo alamula Obuganda. Amatikkira g'omwaka guno gatambulidde ku mulamwa. Tubeere bavumu mu kukuuma obuwangwa bwaffe. Nze Andrew Sebbira wano ku kkanisa ya Watoto e Bweyogerere.